Timotu abenganda za jeno Yoweri Tibwabura Museveni neba minister ababba omusimbi gwaba siliimu Timotu mubipia ebizuse chiraganti ateba nubebali emabiga wokubanga te bakwasaganya ensonga ya mafuta okusimibwa mu ggwanga eria Uganda. Yes, Progen Media Timotu newayo okubanga te nkuwa update zona eziba zigenda maso mu ggwanga eria Uganda. Nagamba video osoka nga jilaikinga then wabomaze Timotu nosobola okubanga te ojiuliriza paka lwegwako olo no commentinga endooza yonga bulijjo ate Jordan Qatar Saudi Arabia Abu Dhabi Kuwait Dubai tubagamba mwebali kubanga te mwena muli kumukutu ogwa Progen Media esawa mwatu ziba za maulire nagamba bweduvanyuma lwa sawe moto batu kutera yo update eba egenda maso mu ggwanga ya Uganda eranga te obutakulwisa esawa zino amaulire mwatu getulese gego mukuru amanyiddwa nga jeno Yoweri Tibwabura Museveni ate ebipya ebizuse ku mafuta n'obunkenke okubanga ate mwatu bana Uganda bongedde akazito naddala ku European Union na United Nations okuba kengeri ate mwatu gye bagaanira ddala okubanga bakkiriziganya n'enkola ya Museveni okubanga ddamu okusima amafuta mu ggwanga erya Uganda. Era okusinziira ku reports ez'enjawulo omukulu Bobi Wainzaze afulumya kize kiragalunywe nti ate mwatu abakulu bano naddala ab'enganda eza Museveni bebali emabega oba bebali ema bebali mu lukwe olw'okuba nti ate bebalina okubanga bali mu control ey'amafuta gano ne ba minister abamu bebawaako omusimbi ogwaba siliimu ate nago ne bagwebulizaamu. Ekintu kino amukulu Bobi Wine ya gambye bulichimo ajja kukijjayo ye ya mission ya jise kulabisa ya gambye bulichimo ajja kukijjayo alabise bana abasajja paka bebane sonywa egwanga eria Uganda paka ate bebana tandika okulumirirwa omuntu wa wansi. Omukulu Bobi Wine ya gambye tagenda kuzikiza mpaka ngalabide dalanga project yene eya mafuta mwatu bajikubide dala mpaka kutaka nenge sawa zino yatandise okubanga jayo bwino bwino webyama walaganti ate abakulu bano omusimbi gonna gwe bali besunze okufuna mafuta tegwali ko yadde munna Uganda nomo agenda kubanga ate abako engeri jagufunamu yadde ate webya backfirings ate bo batandise okubanga beyogeza nti omusimbi ogoba firiza egwanga eria Uganda nda yet sente zino ziba za bwengabbo na muna Uganda omuntu wa wansi taina chafunamo. Osobola tuwe ndowooza yo wano ku Progen Media likinga commentinga edo subscribinge.